Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga vidiyo olunaku olwaleero waliwo omwami eyambuuzizza amazzi ge bayita coconut water Bambuuzizza amazzi ge bayita coconut water. Amazzi ago ng'obuuza nti gasangibwa wa era bagatunda wa, ogafuna otya? Wambuuzizza ebibuuzo ebyo. Amazzi ago, okusookera ddala amazzi ago malungi nnyo nno ku mibiri gyaffe. Galimu ebirungo ebirungi ebiyamba omubiri gwaffe. Eeh, ndowooza naawe baagakulagiridde. Kati amazzi ago eky'amazima mazibu okumanya wa gye gasangibwa oba wa gye bagatunda ekyo nno kizibu naye amazzi ago njagadde nkubuulire wa gy'osobola okugasanga. Amazzi ago ge bayita coconut water gabeera mu kinazi, ekinazi ky'ekyo kye mulaba ekyo. Kati amazzi ago gabeera munda, ekyo ekinazi kirimu ebintu bingi ebivaamu. Jjukira kirimu coconut water ne kibeeramu coconut milk ate era ne kivaamu ne coconut oyiro kyekyo kye kimu kye kivaamu ebyo byonna. Oyiro bamukola mu ebyo by'olaba ebya white ate era ne coconut milk era naye ava mu ebyo ebya white by'olaba. Kati go amazzi ge bayita coconut water, amazzi ago gabeera munda omwo. Njagala weetegereze bulungi nnyo nkikulage, okyasa naye olina kukyasa nga weegendereza. Makkati omwo Katonda yatonderamu amazzi ago. Eh, Katonda yatonderamu amazzi makkati gabeeramu ge gayitibwa coconut water. Ago g'obeera olina okunywa, g'olina okukozesa bye babeera bagakulagiridde. Gabeera mu kinazi coconut water geego amazzi g'obadde obuuza olina kugasanga mu kinazi. Mukitegedde? Gwe abadde akibuuza nammwe abali ku channel yaffe eno Kyayiti, ago ge bayita amazzi g'ekinazi mu Luzungu ne bagayita coconut water. Kakati ojja kwebuuza nti ebinazi ebyo oba ekinazi ekyo nkigula ludda wa oba nkisanga wa? Ebinazi babitunda mu kibuga, babitunda mu butale obwo obw'omu tawuni ne bano abakyala ababeera ku kkubo mu kibuga abakyala abo batera okubeera nabyo babitunda. Eeh mubaamu sayizi entonotono nga kiringa mu 3000, 5000, kakaaga bwe bityo kale naye nga bitandikira ku 3000 kudda waggulu. Haa kisinziira sayizi yaakyo. Beera ng'otambula ku situliiti okwo mu Kampala Waliwo ebifo mu kibuga abakyala abatunda ebintu ebyo miyembe, micungwa ebintuntu webityo batera okubeera n'ebinazi ebyo nga babitunda babirina nga bikalu bulungi kigule okitwale ewaka okitememu mpola mpola ofune ejjambiya oba ekyambe ekinenemukko kiteme nga n'obwegendereza kiteme n'obwegendereza kuba bw'onaakitema obubi amazzi gajja kuyiika kiteme okyaseemu Ofune akagiraasi nga bw'olaba oyiwemu amazzi ago, geego ge mazzi g'obadde obuuza ge bayita coconut water. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mbeere bulungi mweraba.